أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبي محمد صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما تنا ما جفق الله سبحانه وتعالى عز وجل تمويبز الله ننسي أشات ودي تشينغرا تشوف السلام أشات ودي تشينغرا تشوف ولا منو السلام سوى الله سبحانه وتعالى كرزي ملي مجفي أرتك مبادو أبغين وكوين غير جانا اللهم آمين. نسيرا بلوكساري ومبكا محمد صلى الله عليه وسلم يفوبانيو نا باكويتا كولا فوبانا باكويتا كوتاكا بانا يفوبانيو نيو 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 أتامبوزي دعوة ناوي كتوكيكو كساوا ياليرو كبانغو المسلام الله سبحانه وتعالى يسي زكم بكا محمد صلى الله عليه وسلم aneku atakunkola ze oba kusunna ze nakola ebyo byakolanga dakhala aljanna wa kuyingira ejjana. Bannanga abasinga fenna tuli baramu lwa kiragiro kya Allah, era Allah subhanahu wa ta'ala singa asalawo nti owaye gwe Yusuf kamanzi lero fa, kiragiro kiyita wisi nti kun fayakun, kibenga kiba. Allah yatugamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul ni nafsi dha'ikatul maut, bwekitonde kyonna kyakombezebwa kufa. Era tugenda beera nga tumusisinkana buli omu ekibuuzo: weeteeseteese otya? Nze naawe andaba, muganda wange andaba, ampuliriza, amanya mpitibwa Yusuf Kamanzi waswa, mpangalira ku biraali bwayise gye nsomera. Alhamdulillah nga mu nsi nange mwendi obudde bugenda kukya nga sikyasobola kuwulirwa oba nga tebakyasobola kundaba, sikyasobola kwogera, ndi mu ttaka nga seekamuzaata. Ku ssaawa ya leero jaamu yakwata nnyo nga bagenda omuziika, motoka zaakwatamu baasula nayo, naye jaamu mmeka ezikutte nga bagenda omulambula. Bameka abagendayo mulaba gyali? Bameka abagendayo mulambula? Nze naawe, abasinga fenna twakoma. So fenna tugenda beera nga tukombezebwa kufa nga bwe yagamba a'udhu billahi minashaitani rajim, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agamba nti oyo Allah yatonda okufa, awa obulamu, yatonda obulamu n'okufa, bintu bibiri. Kati liyabluwakum, Allah ateekawo okufa atugezese mufa abasigadde, nti olaba sika muzata agenzi nzaddako arabe anya nasigala rongosa ayyukum ahsanu amala. Banange Allah nze nawe kunsatu weseo kulongosa, fina fina tulongose nnyo maso ga Allah. Bazimagani nti basiramu tuyine nsobi nyingi nnyo ze tukola maso ga Allah, tunyiza Allah ne Allah natusonyiwa. Naye fa abantu bamekabe tunyiziza ne kanti saddamu na kumpa salamu, bamekabe tunyiziza baba tunyiziza ne tutabasonyiwa. Wa musanga mukubo ne muswala to simba na era yin nenga fenna tu ekubo lili eryo, fenna tu limvunyu basira, fenna tu limvunyu tugenda tukezeko kulongosa nga Allah chatu wadde obulamu. Obudde obuna achango osuze mutaka rojo kwejo santikale singa nakolanga emirimu. So onako rwalero jagadde tuberenga tutunuliro kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ebiyungo byatu wadde obe byengera byatu wadde okumwebaliza Allah subhanahu wa ta'ala obulamu. Ekyo njakiwangalirako abadan, kubanga omuntu anaawangala nga amanyi nti Allah ndese ku nsi lwakubeera nga ensonga zino ssatu seerabira zebagamba: Allah nze naawe muddu andaba, atulese ku nsi ng'ayagala tubeere nga tumusinza. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinnu wal insu illa liya'budun,
Allah teyatonda amajini n'abantu okuleka nga ayagala bibeere nga bimusinza. Amazima gali nti abasinga tusinza Allah. Banja omuzikiti gijjula ne abasinga bamusinza mu bukyamu. Okusinza Allah kyeki? Abasinga ebyo byonna tetubimanyi. Tulina tuula wansi tusome, tufeeyo nnyo tuwulirize emisomo nga gino. Omuntu obanga weefudde bize naye osobola okulaba Bobi Wine live mpaka kiro, naye sheeka oba omuntu yenna asomesa oyo mulabako ddakiika bbiri n'ovaayo, temuli byamakulu. Yuhubu dduniya, twagadde nnyo dduniya naye kibooko zitulinze, bajja tukalakata nga nze sibiriimu nga naawe tobiriimu. Ekibuuzo, Allah tumusinza mu butuufu bw'okumusinza? Ekyokubiri, Allah atweese ku nsi tumwenenyeze, kubanga kulil ibn adam khata, buli muntu ali mu nsi yenna musobya, naye asinga obulungi yo yasobya ne yeenenya. Twenenyeze Allah, tuyina ensobi nnyingi nnyo maaso ga Allah. Twenenyeze abantu be tuwangaala nabo, abantu bangi banyiivu eri kuffe nga sababu yeffe. Muganda wo, maama wo, famire yo temukyakwatagana, wamunyiiza yakunyiiza. Tubeetondere nga Allah akyatuwadde obulamu. Bannange, Allah atweese ku nsi, ensonga eyokusatu gye njagala tutambulireko, tumwebaze ebiyungo byatuwadde oba ebyengera. Awo mbadde njagala tutambulire biidhinillah. Allah w'ekitiibwa akyakuwadde obulamu yagamba Allah nti a'udhu billahi mina shaitaani wajimu, aya eno njagibagamba nnyo, yagamba nti fi ayis, ya ayuhal insan, abange mwe bantu mwe, magaraka bi rabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adaraka fi ayi surati ma shaa arakabaka. Abange mwe bantu mwe, Allah tukoredde wamu, abalokole bakatuliki basiraamu, abasala n'abatasala, lwaki mujeemera Allah? Allah tubuuza lwaki nze naawe tujeemera Allah? Basiraamu weebuuze lwaki olemedde ku bwenzi, lwaki olemedde ku ndongo, lwaki olemedde ku mwenge? Basiraamu banywa sigala, abantu bangi baloga, najja n'asaala ng'atalina yirizi, najja n'asaala ng'omwana yamusiba ebidagala mu kiwato, najja n'asaala ng'alina ekisungu. Allah abuuza lwaki mujeema, lwaki munjeemera? Kibuuzo. Naye tuula awo weebuuze ne lwaki Allah mujeemera? Lwaki Allah mujeemera musiraamu? Lwaki oli bw'otyo nga bw'oli? Lwaki teweenenyeza Allah? Lwaki teweebaza Allah alladhi khalaqaka, oyo Allah yakutonda n'akwenkanyankanya n'akuwa emikono nga gitambula? Laba kubamu ekifaananyi nti amagulu singa ge gali emikono, kubamu ng'amaaso gali mu lubuto, olaba kijja? Naye Allah yakutonda n'akwenkanyankanya ng'ayagala obeere ng'omusinza, omwebaze, ebyo byokka byokka bikumalire nti ya Rabbi, nze amaaso gange galaba, amatu gange gawulira, emikono gyange gikwata. Naye eri abaddu Allah be yagezesa nga wallahi yasanyalala. Naye gwe kusawa ya leero, buli kimu kyonna osobola otambula gy'olaga. Naye eriyo Allah be yagezesa n'obulema nga talina magulu, yeewalula bwewaluzi, talina na sente z'akagaali. Seeka, owanga ndaba bampuliriza, sente mmeka z'olina mu nsawo zo? Nga eriyo atazirina, abamu tulina sente ku akawunti nga tomanyi na muwendo gwazo, naye Allah subhanahu wa ta'ala azikuwadde ng'ali mu kugezesa. Ono omulema atambuza atagenda yeewalula ku sente zo n'akwatako sente omugulireko akagaali? Owaaye gwe muntu gwe, Allah abuuza bange mu bantu mmwe, lwaki munjeemera? Nze Allah wa mumulezi wamwe yabatonda n'embenkanyankanya, fi ayi surati mashaa arakabak, nembatonda mu bifaananyi ebisinga okubeera ebirungi. Okusawa ya leero, oli mukyala, oli muwala, amafigo oyina, amahipu singa bwe bagoogera, ebiyiise binene, oyina ebisente, oyina akabina, kugamba oyina emirembe, tolina wakuluma. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ali mu kugezesa, ebiyungo byo byakuwadde, omubiri gwe gwakuwadde, ogwebaliza Allah ebiyungo byo byebaliza Allah? Beebaliza batya Allah ebiyungo byabwe? Osala swati dduha, yeswala giyimirizeewo, okola swadaka, bameka bw'osaddaakira? Abamu olumala osaddaaka nga ogenda oyonoona empeera za swadaka yo, nti nze gundi oyo nze yamuyamba, nze gundi namuwa ye kakati mutuusewa ne gundi, nze taba kubanze singa muyamba, singa yafa. Ebyo byonna byonna basiraamu tuli banafu, twebaze Allah
ebiyungo byatuwadde. Allah agenda tubuuza ku biyungo byaffe. Weebuuze lwaki Allah yampa amatu. Allah yakuwa amatu ng'ayagala owulire ebigambo bye. Tuvaamu Suratul Mulk agamba, qalu bala qad jaa'ana nadhiru fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabeer. Wa qalu law kunna, omuntu agenda kulajanga nti kale singa, law kunna kale singa naina au naakiru, law kunna nasma'u au naakiru, kale singa nali mpulira oba singa naina amagezi. Allah yakuwagana amagezi ng'ayagala gakozese gasinzemu Allah. Gana amagezi goyina obwo bwe bayita obwongo. Allah yakuwa obwongo bwo. Wallahi ng'abantu bangi Allah yabajjako akategeera. Nze nagenda ebutabika Allah mujulize. Naye ng'abantu ayiwa emmere mutaka n'agirya n'amaana n'agiyita ate n'agikasuka eri n'agidduka n'agigoba n'atunulira omusana n'aguyita ng'ayiika endusu. Webaze Allah nti nze amagezi ganga kyagampadde. Bane twebalize Allah ebiyungo byatuwadde basiraamu. Abandaba, Allah abikuwadde naye ng'ali mu kugezesa. Onaabikolerako ebyo ebituufu. Onaatiirako Allah ku biyungo byo. Onaamwebaza. Naye bameka Allah bawadde ebiyungo nga babitwala mu haramu. Allah n'akuwa amaaso n'owangaala ng'otunulira buweerere bw'abakyala. N'owangaala ng'otunulira music. N'owangaala nga gwa amaaso go ekigambo ky'eddiini nga kati vidiyo kweri naye okugisharinga. Toyagala kulaba kuseeka asomesa naye osanga kayambadde obukunya oba nga shibba ng'ali bwereere ng'ayimba eddakiika ozimuwa kanti zina eddakiika za muyimbi wange naye eddakiika za seekawo ziriwa. Basiraamu, Allah agenda tubuuza ku biyungo byatuwadde. Allah omuntu agenda kulajanga nti kale singa nalina amagezi, kale singa nalina amatu ne mpuliriza, singa nalina amatu ne ngawuliriza amatu Allah gayampa, kale sandibadde mubantu basuuliddwa mu muliro. Allah akuwadde amatu kigezo. Allah ali mu kugezesa n'amatu g'akuwadde musiraamu. Gw'alina amatu beeranga ogawuliriza ebyo Allah by'ayagala owulirize. Wuliriza Qur'an, wuliriza hadith, wuliriza ilimu. Ebigambo bye tulina tubikendeeze. Allah akuwadde olulimi. Bameka Allah baawadde ennimi zaabwe. Waliwo gwe nasanga omuddu ng'olulimi lwazimba lwayitamu eno nga baamusala akaseke nga alya bumonde. Basabula obumonde n'obuugi ne basika mu mpiso ne bamukubamu n'abeera ng'ali mu kuliiramu. Kati gwe Allah akuwadde, akuwadde omumiro, akuwadde amaaso, akuwadde olulimi lusobola okwogera. Naye olulimi lwo biki by'olukozesa? Allah byakutonderako okubeera ng'okozesa. Bantu bangi tulina ennimi n'etuvuma tuwemula. Naye Allah yatugamba mu Qur'ani nti yagamba nti a'udhu billahi minash shaitaani rajim ya ayuha alladhina amanu taqullaha aqulu qawlan sadida. Abange mwabakkiriza mu nti era mwogere n'ebigambo ebirungi. Musiraamu, bigambo bimeka byofuluma olunaku nga bibi? Gana amazambi gasuka mu kkumi. Sheikh Ashinqiti rahimahullah, Allah amusiime, yagogerako naye yagamba nti amazambi agasinga okukolebwa mu nsi yonna, musiraamu si musiraamu, kambagambe k'amazambi ataano, ng'amazambi ago omuntu agakolera n'agafiirako dakhala nnaaru, wakuyingira mu muliro, agenda guyingira. Ezambi erisooka nga olwo olulimi teruziba nga tolyogedde oba nga tolukoze, nga tokoze ezambi eryo, ezambi erisooka ery'okulimba. Abasinga batuza hadithi bugamba nti alkidhibu haramu, okulimba kuli haramu. Naye bameka olunaku tulimba emirundi emeka? Sheikh yaleeta aya musurati Qaf egamba nti ma yalfidhu min qawlin illa radai raqibun atid. Tolina kigambo ky'ofulumya kujja mu kamwa ko okulika nga malayika bbiri zirindiridde obiwandiika. Ey'ebirungi ewandiika n'ey'ebibi. Ekibuuzo ki kino? Omwaka guno kale emyezi gino twakatambulako, omwaka guno 2021 twakatambulako emyezi ebiri tugenda mu gwakusatu, bimeka byoyogedde emyezi gino? Nga ekibuuzo, malayika ewandiika ebirungi yeyina akawunti yejjudde oba ey'ebibi? Tulina ebibi bimeka? Tulina ebirungi bimeka? Gwekube mutima nti malayika ewandiika ebibi tejjuza, malayika ewandiika ebirungi tejjuza. Kati gwe webuuza, webuulirire nti
omwaka guno njogedde ebibi byenkana bitya. Kati buli kibi kyoyogera maleeka ekiwandiika. Buli oyimba nga bawandiika, buli ogeya nga bawandiika, buli ovuma nga bawandiika, buli okola tasbih subhanallah alhamdulillah allahu akbar nga bawandiika, maleeka y'ebirungi. Kati buli kigambo kyonna ekikufuluma nga kiva mu kamwa, oba olimba. Basiraamu tulimba ennaku zino, tulimbira ku masimu. Basiraamu si basiraamu, gano amazambi baagagatta ensi yonna. Basiraamu tulimba, abamu tulimbira ku simu, abamu n'owandikako n'erinnya lya boyfriend wo n'otekako ma senga ebwayise ng'ate bbaawo. Awo bumaze okulimba, bulaza ebukoto, bulaza bukoto. Ng'era ne webakuba essimu ewaka ng'oli n'omwami wo nga ntikwata bulaza wo webukoto yali mukuba essimu, kumbe boyfriend wo. Abami abami ne tuteekako kizibwe ewandegeya. Oba ogudde mu balimba. Tulimbira ku masimu n'emikono gyaffe girimba. Otayipinga ku WhatsApp oba ku Facebook, where are you? Kanti ndi eno mu kisenyi ng'ate oli bwayise. Ogudde mu balimba. Okulimba kuli haramu era zambi ddene nnyo. Kati omuntu alimba tagenda yingira jjana okuleka ng'amaze kubeera nga bamwokyamu emi. Obaga nti kati omanyi maaso ga Allah lunaku lumu olwa wano ku nsi nga ogaa nti olwaleero lwakuna. Buli lunaku lumu wa Allah bagenda kwokyamu emyaka lukumi. Kati balamu Allah singa ga ewa Allah singa akwokyayo emyaka esatu. Kubisaamu ku kalu kyetayawo gy'oyina nti wano ng'ogaa nti olw'emmande gy'emyaka lukumi, olw'okubiri emyaka enkumi bbiri, olw'okusatu kati Allah singa akwokyayo ennaku kkumi ez'oku dduniya onaamalako. Naye kulimba twakufuula halaali abasinga. Tulimba naye ng'okulimba tekukkirizibwa. Omuntu alimba gw'awangala naye. Waliwo hadithi emu yagamba nti omukulembeze waliwo omunye ogenda kujja ng'abakulembeze balimba bye bakulembera. Taata agenda limba mukyala we, omukyala alimba omwami, omwami alimba omukyala, abaana bagenda ku taata agenda limba abaana, abaana balimbe taata waabwe. Naam, abaana bagenda kwerimba, abaana twerimba ku ssomero gye tuwangalira. Abaana balimba bannaabwe. Abasinga ennaku zino ensangi zino banimbira mukwano. Naye Allah n'abateera ku akawunti yaabwe nkwagala I love you, ng'omuwala alina ba boyfriend nga kkumi bonna abaagala naye tabalaga. Wonna wenna Allah abikola agenda kusooka kuyingiza omuliro. Wama adraka ma saqar, saqaru gye bagenda okuteekamu la tubiqi wala tadharu. Basharu eyo omuliro gwo Allah gwe yateekateeka manya saqaru, bagenda kubeera nga bateekamu abantu ab'omuteeko nga ye mu kulimba yakufuula sunna. Waliwo seeka omu yaleeta akafaananyi nga ekyokulabirako aga nti singa akaseera katuuka nga wootera owulira emmotoka y'obutungulu nti obutungulu lukumi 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 obutungulu tenyaanya nyaanya nyaanya. Kaakali tugenda kuva abamu mu kabbodi zaffe kubamu akafaananyi nga waliwo tenti nga mulimu malayika nti ababbi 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 kirayini y'ababbi yeeriwa. Jukira tugenda wa idha alquburu bu'athirat, buli muntu yafira wagenda okubeera ng'azuukizibwa. Ke tugenda kuzuukizibwa nga tugenda ku nsi. Basiraamu abamu tugande ensi ensuubize ti yabobi waini ensi ensuubize eri wano kabbuli oluva mu kabbuli tulinziridde luli olunaku yauma tubira sarair. Olunaku olwo wallahi bino byonna bya ku nsi, naye olunaku olwo lutulindiridde nze naawe oba president oba Bobi Wine oba Chameleon oba nze, fenna tugenda kutuuka tusange Allah subhanahu wa ta'ala. Nti abenzi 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 ti layini y'abenzi yeeriwa, ogenda kugenda mu layini ki? Nti abaakola byonna abaakola byonna nga gwe amazambi wagakola gonna, wali mubbi, wali muyaye, weekubyanga efaananyi, wanywanga omwe. Nti abenzi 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 tunaddawa, musiraamu gw'onaddawa ku kaseera ako. Ogenda mu layini y'ababbi, abalimba, abenzi oba abalogo. Nti abayimbi abayimbi abayimbi, abaana tuyimba, mukyala gwo olina ennyimba kkumi mu mutwe naye suula bagambye nti tuweemu essuula ttaano z'olina mu mutwe, tolinayo wadde n'essuula gy'omu tafsiri gy'osobola okuvuunula. Basiraamu twebalize Allah ebiyungo by'atuwadde. Allah akuwadde luno olulimi
Uyeyi aya ganti akulu kawla nsadida. Tuogere bigambe birungi ebyerere bituva ku nnimi zaffe. Utunatu byogedde nga tukoze zikiri. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junudihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Abo nabatendereza Allah nga bayimiridde nga batudde nga bayimiridde ne babera nga bebase ng'otendereza Allah olulimi lw'olumanyizo okubeera nga lwogera ku Allah. Eri omuddu agula amalusu buli wiiki 3,110,000 gaali nnya nasembeyo bagamba nti yali mwemu 10 manya 900,000 buli wiiki 3 nenda ira Allah wallahi nnyini nsi omuddu oyo agula amalusu. Kati gwe runo olulimi lwo Allah rukuwaddemu amalusu bube nga lutendereza Allah lusome Quran. Naye olulimi lwo oluyimbisa olugeyesa olulimbisa amazambi ago ne gabeera ku ggwe onaddawa Allah. Basiraamu twebaliza Allah ebiyungo byatuwadde. Nina mukwano gwange ali bweru tali mu nsi muno manya tali mu ggwanga Uganda. Allah yamugezesa subhanallah. Taina buli kifo mwatuulamu yenna yeetakula. Allah yamuleetedde ekigezo wallahi Allah mujulizi. Amannyo gonna. Allah yamuleetera ekirwadde ne kiri amannyo. Bannaye twebaze Allah tuwa amannyo. Nga gwe buli kimu kyonna ogaaya bugaaya. Ekikasooli najja n'ogaaya. Fene najja n'olya. Emicungwa n'olya. Buli kimu kyonna nga Allah akuwadde emiwogo gijja lumonde. Ensujja ogaaya. Niye amannyo gonna. Garwala omuddo oli yeetakula webaze Allah kuwa omubiri nga gwe teweetakula buli dakiika niye waliwo omuntu waliwo omukyala yali kitintali nsaba Allah museeko rahma bambi mukabuli jali nga yafuna kana akasanuluzo mukamanya akaliko obugwa ng'abeera yeetakula yenna omubiri gwonna naye gwe Allah akuwadde omubiri wallahi twamwebaza webalize Allah ebiyungo byakuwadde. Eriwo omuddu Allah yamugezesa n'alwala ekizimba muku kakati waliwo atambula ku WhatsApp awo omwana yalwala ekizimbe mutu ekizimba mu mutwe. Allah akikuleetere musiraamu wona ayiga okumwebaza abasinga Allah bagezesa ne baddukira mu shiriki naye twebaze Allah atuwadde ebiyungo wallahi. Allah akuwadde amatu nga malamu omuddu yalwala ekizimba mu kutu nga balina kubeera nga bamusala kana akabakonna ekizimbe ekyo bakisalemu. Gwe byonna Allah abikuwadde naye ate okyajema. Allah waabuuliza magarraka lwaki munjemira nga balimbi baleetedde. Nina mukwano gwange musiraamu nange bulaza wange Ismaila ng'anda naye Allah yamuleetera ekigezo ky'amannyola ateekamu mazungu. Mazungu naye gwe gali wagago Allah agakuwadde gali mu nnomo yaago. Webaze Allah nti alhamdulillah nze siri mu mannyo mazungu. Waagira amasinga owamalibwa ajja nga azze okwogereza muwalawo naga nti faafaaba kyadde nga atalina mannyo osobolamu muwa muwalawo oga nti munnange obutamunakuwaza omuga nti katwogeremu tulabe kuba ayina amalibu naye Allah atuwadde ebiyungo nga ekyo kyokka kyokka tumwebalize Allah. Basiraamu ndeetera ebyokulabirako bingi. Omukyala oyo agula amalusu anyumyaga nti ye yeebaza Allah nti ate ye amalusu tegayiika. Yagenda mu ddwaliro ng'agenza ogula amalusu n'asanga olinga biyiika buli eddakiika. Ng'ate basiraamu amalusu gawunya nga biba biyiika. Wano nga bamuteera wano n'ekigoye amalusu mwe gayiika. Kiringa kigoye baakitunga ne bateekamu ng'akantu akalinga kadomola. Bwe kijjula nga bayiwa. Kyokka ono agagula, kyokka ono gayiika. Bannange twebaliza Allah ebiyungo byatuwadde baganda bange. Byonna byonna Allah abituwadde nga yagala tumwebaze. Allah ebiyungo byonna abituwadde nga yagala tubeere nga tweggyamu takabburu. Bali Allah n'abagezesa nga gwe ebiyungo byo biramu Allah akuggyamu kiburu. Tulina kiburu ku ssaawa ya leero. Kyokka ono agula amalusu ono gayiika. Wamma singa aba muvubuka n'ajja ng'ebirusu biyiika agamba nze kusaba muwala wo. Ye gwe muwala gwe andaba oba mukyala gwe ampuliriza. Ani asobola okukwana ng'endusu ziyiika n'omukkiriza? Nzizeko nga biyiika. Naye akasuwa k'amalusu kaakala ate ono kaakutuka banoonya engeri gye bakatunga. Oyo ye Allah. Twebaze Allah. Nze kennyini ayogera miskinillah. Allah yangezesa n'amaziga ngola magule. Amaziga kati gaali nnye. Kati buli mwezi 1,500,000 emu kitundu.
mbadenga gula abili mumu nana we mabega negajja ngagali njagali kwasa tumwe ebili ne buli kantu buli unako nyino ko ese mitwale ejo wallahi kakati fetuina marara Allah atuwadde ebiyungu tetwagala kumwebaza ebiyungu tubikoze samu buchamu buli mweze nyino kuba ne milioni emu ne kitundu gula amaziga ekyo kyokka kikuwa okwebaza Allah ndi ya rabbi basiram tweje mu kiburu yagamba al-kibru lil shaytan at-tawadu'u lil anbiya'i was-salihin omuntu yekuzo kwekuza kwa shaytan ngagobera we manyanti waluwa abamu abeula naga amaziga bya maziga byebiki ibisibi manyi ngoruki ulira amaziga nga kubalala ayagala bambadde bwerere bayagala okulaba owangala ku YouTube ngore kulaba Bobi Wine naye kulaba sheka Noa Bobi Wine obudde. Noa Museveni obudde bamuyimbiwo. Kale Eddie Kenzo abeera alive. Wallahi owenza n'ogenda n'essimu mutoyi mbere nga mulaba. Ebyo basiraamu kiki magaraka bi rabbika al-karim. Twebaze Allah basiraamu. Fi ayi surati ma sha'a rakabak. Njagala kubeera nga mbategeeza ensonga zino. Nti Allah weekitiibwa waba kuwadde amaaso. Zino garubindi zoraba emitwalo 5-5 kumaso goyambala ko garubindi naye abasingaga nti abo bamalala abambala obugarubindi bakajanja musiramu Allah nawe akikuleetere onakiraba nti kajanja nabagamba mwebaze Allah gwayina amaaso agaraba lino eryanga lino lyafa lino ndabisa lino kakati lino waliwo contact lens yayo ya mitwalo 7 buli mwaka efa gwe Allah akuwadde toteka mulenzi gana amaaso gano golaba Allah yagakuwanga ayagala otunulire ebyengera bye olabe ku Qur'an olabe ku mwami wo olabe ku mukyala olabe ku baana bo eri abantu abazaala nga tamayina mwana we bwafaanana yafuna omukyala nga talaba n'atuuka okuzaala omwana nga tamumanyi tamulabangako naye bambi wallahi twebaza Allah basiraamu gana amaaso Allah ayinengeji agatondamu emabega kawo bangambe dino emisuwa gy'okungulu gyafa kati waliwo musuwa ogudda ku bwongo gwatandise ovunda n'ogudda ku liiso lino eriraba nti essaawa yonna wenaaba sifunye eddagala ng'eddagala libadde lya miliyoni emu 110,000 ndayira Allah yantonda nti sityamu nti Allah wallahi naliguze ngali neetaagisa ngaessaawa yonna baga nti omusuwa singa omusuwa ogwo gugenda neguvunda negutuuka ku bwongo ogenda kwerabira woterabira oyinza ogw'eddalu oba lino eriiso eddalu fa kati gwe Allah akuwadde amaaso naye togalaba nga kyengera kenze lino newe ndikola ntya lino lyafiira ddala ndabisa lino kati gwe bwonna Allah agakuwadde naye kusoma Qur'an toyina budde bwa Qur'an oyina budde bwa bizinesi seekambeera bizinesi seekambeera nkola weefuula bize naye waliwo obudde bwogenda obeera bize ng'oddamu ebibuuzo bya Allah mukabbuli seeka amaaso gano gasiiwa n'owulira ng'oggwawo n'oyaga nze waliwo nentuuka nenteekamu n'ekigayo kino nengafumita bwe nti nengafumita nga mpulira nfa ng'owulira oggwawo naye Allah w'ekitiibwa mwebaze akuwadde amaaso kaate newabaawo neddaga kati byonna byonna byagenze okugwa nga bi miliyoni 7 just kati balamu mu buli mwezi gwonoonya za nyumba gwonoonya za land road nam onoonya za motoka kutuusa oyiro waliwo omusajja mukwano gwange buli wiiki 3 akyusa oyiro kwega spare miliyoni 2 wekati gwonoonya za motoka nze noonya za maaso ekyo kyokka kyebaliza Allah musiraamu njagala okubeera nga nkomekereza nga mbagamba Allah yakuwa ebiyungo by'omutima omutima gwo gwebaleze Allah abantu bangi bakaaba emitima mirwadde wallahi Allah n'agukurwaza oba olabye basiraamu tuli bagagga Allah n'akuggyako enzimu ku nsigo yo nina mukwano gwange ensigo ze zaalwala naye anoonya omuntu gwawo subhanallah kavuddeko anoonya omuntu gwawa obukadde 5 amuwe ensigo obukadde 5 ensigo emu seeka tuli bagagga gwe wenna ayina ensigo nga ensigo ng'obwavu bukuluma tewetta
geno tuna nsige mubu kadebitano nsigo yo gwe musajja gwandaba obukadebi chokka ononya nokweta ore waliwo mudu Allah gwe yagise nagandi seke nnaku nchise bamanja andi rodya manja obavu muzita abana barwadde mchara ali butana ateruzara nze anze sentame okumuga anti lwachi wetta ngalwa tugendo mudu ali wali agule nsigo tunda nsigo yejo wallahi seka tuli bagaga otambula ne sente munsawo manyo tambula ne sente we nomubiri gwe sente geno tunderi ensigo yo bakuwobuka debitano sigaze mu ensigemu nyo lwamugamba lwacho tugende tunde ensigo yo naga udhu bilanje situnda ensigo yang ntunda ya kati lwachi weta family sigale mulose tunda ensigo yemu ofune obo ensigo bili osigenga ndabo yina abana bana bata.